kuva ku lubereberye Katonda bwe yakola ebintu buli kimu yakikola bulungi tewaliwo ekyamulako eggulu nga literedde nga n'ensi bw'etyo bw'eri nga bali mu mirembe tewali kweraliikirira ku nsi omuntu nga tayagala kuvaako kubanga eggulu n'ensi n'enjawulo ntono nnyo naye bwe twayonoona ne tukola ebikyamu ebintu n'ebikyuka ennaku bw'ekyo nejja ekyo ne kiruma Katonda nagamba ye nkole ntya Yesu kye yabajja olwo byonna n'ebiterera kati lema kutya leka kukaba va mu kweraliikirira olw'okuba okulyawo kwambala byonna ebyo byakolwako era kale gwe mu mutima wumula funa emirembe Yesu yawangula wadde nga mu nsi mulimu ennaku yatusuubiza kikumi wano n'endi kati gwe ky'ofunye kiri eng'obuko mu mutima ng'okkiriza ky'olinayo ekikumi ku nsi ne mu buli obulijjo.